bazze kwefunya tickets tebanayingira wano bakyali wabweru naye tebamanya ekintu kyatabuse dda. Timu Sheeba batula sayide eno ate sayide eri nga bwemulaba waliyo timu Simbi sayide eri ensirifu ya timu Simbi ate eno timu Sheeba siteeti yaffe yeri gyolaba eri Festovals tugenda beeralayo ku akawunti yaffe ey'okubiri. This promotion naki twatandise dda. Victoria University tetwagala tusinikirako mannyo. If you decided to put up a battle, be fair and just. Mulekera wabubadi bwa muzanya, mubuzanye. Na yete mukowa, obwabubadi bwa muzanya neyo team Sheeba. Tebigenda kola. If you wanted a battle, be fair and just. Tewali chali chigenda kubavaako if you had informed Cindy that she agenda kwefunira ebyuma. Being a battle, nga mweba nanyini battle, you had to put all these things in place. Mwakwata Cindy Sheeba ne mumutegeeza nti alina okwefunira ebyuma. She knew and she got her machines. Nabagendo mukubira. You did not inform Cindy. Mumu informinze obudde buweddeyo. Mwali mubalaka ki, mwali mufaaki. Temugenda kutusinikirako mannyo. Gwe muma mwali mumanyi nti no muyimbi wa mwasobola, ambasada wa mwasobola. Okitegeera yandikyekubidde ekivvulu yekka. Than playing these stupid games, you're full of hate.
mugasemu obubadi eyakusinza aba akyakusinze ne bw'anaakubira ku kamu ne bw'anaakubira bakubisa adungu. Still you do not know how to sing. Olaba akuba bukubi akapera n'ozimba amatama. Mwe temugenda kucyankalanya kingi waffe nga tannatuuka kulinnya ku stage. Simply because you want to see her breaking point. Tetulina muntu gwe twagana kufuna musajja. Oshegera, tetulina muntu gwe twagana kugenda ku nsozi kola maloboozi kuba mavoko. Tewali. Gwe oba wali owulira osobola. Oba wali owulira tosobola kumwepikamu. Wandiganye, you had a right to refuse this battle. You had a right. Toli musiru nti bakugamba ge ogenda mutoyi ogwe mutoyi ogigwamu. You had a right to refuse the battle. So since wajikiriza battle, no salawo nolonda yo sindi nti ogenda okubatolinga naye. Byonna ebijja bigumire. Be fair and just. Mulekerawo okutintima.